Kenzo bamusubiza sente ate zo sente teziri yugoge mazima. Goge mazima. Kubanze nange nze banzijeko ebirowoozo ebya federation. Nengamba federation bagikole webati ani? Nuwa mtu yajiita federation. Kati federation nze mpadde ekirowoozo kyange kya federation. Okusinga federation Kenzo kukulira federation. Federation bagiwe Dr. Hamza. Yaina mukazi we n'abaana be. Kati Kenzo sente agenda zikozesa ki? Taina mwana. Taina mukazi. Oli yabamutwala ko yabamuyambako. Ate yakulire federation. E sente azikozesa ki? Nze ekirowoozo kyange federation yebeerewo bagiwe Dr. Hamza. Kubanga yaina federation foundation. Eyamba Kenzo baalemeddwa. Abaana yabaina. Nange. Nze kyo kirowoozo kyange. Abansemba namwe tugenda bajjako ebirowoozo. Ate n'abampakanya namwe siwabi. Naye nga bannayuganda muyambeku Dr. Hamza. Kuba munnange. Alina emigugu egigye yeetisse n'egya Kenzo. Kakati ate Kenzo ya alya billions of money. Kuki? Kati wulira ki kye baakola Kenzo. Kenzo bamukwata nga bamuvimbisa vimbisa nga bamuteeka mu Mistiru Hotel, bamuteeka mu Mistiru oba mu Fairway Hotel nga yonna gy'ayagala gy'asula gy'abeera gy'alya nagundi nadduka n'ewuwe mbuno waliyo ebimugoba. Kenzo wasaddaako omwana omuto owa Ghetto Kids gwe eyagwa ku kagaali n'afwa kati ewuwo tokyebakayo osula mu hoteri. Watadaniz ku mapeesa. Uyine mirambo ngeesa tumutaka. Agogo ge mazima waliwo n'omuyimbi omulala yani. Amumanya amuteeka waliwo omuntu omulala gwiya saddaka. Wasaddaka omwana kakati tokyasula mu nyumba zo. Ennyumba zonna zirimu oyo omwana avuga akagaali oba oliawo ng'akavugira ku buliri ng'oddukayo. Kituufu. Kati Kenzo asula mu woteeri ku bbiiru ya gavumenti. Gavumenti yakola bw'eti. Gavumenti yeesasula. Naye yabagamba aba woteeri. Biru zisigale nga zili open nga Kenzo yabangibwa naye nga yesa sudde bwali ekyanga Mistiru emubanje obukadde kisanvu Fairway mubanje obukadde kikaaga zonna zili awo eryo lye pesa lye banyigira mu Kenzo kubanga ne bwatunda ebizimbe bye tasobola kumalayo. Banja hoteli zeri mubanja. Okimanyi nti Kenzo asula mu hoteli. Kenzo nulaira asula mu hoteli. Naye baba asula. Naye bamulekera eriggwa. Ojjukira kiki kyebakola Dr. Gordon wava muno. Nabeera awo nga tawa musolo. Dwe yayogera yaka tunagamba naye Museveni wanzibira benzi yange. Nakuwa benzi mu nsiko. N'ogiteeka mu emmundu. Naye gwe atasasula wabaaki. Ne bakwata WBS ne bagiggala ne bamugamba tukubanja omusolo. Kati Mr. Biguna omwana mumulaba kukunyuka nviiri alina kye bayita stress kyovulaba ng'omuntu afa stress naye bannange oyo omwana ajja kufa wewawo Kenzo ajja kutondoka butondose ate nga n'akatwa kennyini bakamuteese Kenzo nakubulira ennaku nkaaga simanyi ze wakatambulako sirujjukira weegendereze Kenzo bakuteekerateekera eize sasiryo oba ogenda olabe script yali ku nyaka irima ennyonyi gyagenda okupaakinga awantu ebusega wali nga bagamba ennyonyi egenza okugwako wali ku kisaawe ekyengera tugenza okuzukusa Kenzo nga tazuukuka naye ekitalo nnyo kitalo ddala mungu yawa ate yajjako nkubuulidde aba bantu b'okolera si babo tebakwagala bakwagalako bibyo Kenzo nkubuulidde. Ebyo bye bakutuma okwogera kakati oyo ajja agambe ku bantu be balekera awo vuma abantu kuba kati abantu be basusse nnyo abaana abaatwala omuceere wa Sheikh Muzata guwa gubagulira ku nsonga zo ne Hamuza abavubuka abaatwala piraawo ne bamuyiwa ewa gundi gowa mubawa abavubuka abaalumba ekibuli gowa batumayo obamanyi n'obamanya lengere mbuzi kyovula banga bakutwalako omukazi n'abaana tulina magezi
Echo kutwala omukazi kiri nnumu. Ye bamutwale. Naye era n'abaana ekyo kiraga bunafu. Kye baba bakutwalako omukazi n'abaana. Nonsense. Omwana wange DNA yange ebeere wani. Kale weewawo ne baba mubarakisi mujjayo. Temunzita busisi omwana n'amanya nti nafanga ngamula. Weewawo ne baba mutwika ekatabi mubarakisi muno nayo. Ani gwe mumanyira. Twala omukazi bulijjo abakazi babatwala. Naye omwana DNA yange. Ekyende ekyange. Okitwale kibeere wuwo. Mama. Dokita Muza wamma weebale nze mu basajja be nnaakalaba. Nze nnaakakulabye. Naye osaatuuka mpola Muza. Ojja saatuuka ewata nja kukutema. Nze nkubuulidde gwe zannya. Kati byebyo ebiri ku Kenzo. Kenzo alina biiru za woteeri. Kati bwetyo Federation nayo teriiwo. Teri sente mu Federation. Omuntu eyakuba mu Federation ekituli ye Alien Skin. Alien Skin amaanyi g'alina ge baali bapulaningira Federation. Olw'okuba Museveni azze abikola, eyo njagendayo eri mu politics. Kankomaawo.